legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Bwana kuja. Chale. Jack Johannes. Obulamu buli butya? Tina. Jack Johannes. Omanyi nze ku surprise kwe siva. Kati nabategekeddeyo ka surprise. Tina. Ono tomumanyi. Jack Johannes naawe ono tomumanyi. Mbuliza kukuona omukyala. Osibye otanya. Jack Johannes ono ye Tina omugole mukyala wange omupya. So Tina feel at home. Bwe nabaddeeyo ne ndowoozaamu ne ŋŋamba bakyala bange ate kubeera n'abakyala babiri. Ono owulire nti nsula bweru nga sikomyewo waka tekiba kirungi. Nensalawo ne ŋŋamba awaka wagazi, ennyumba nnene, kati okusula ebweru ate owulire nti yasuze eno oluusi tomanyi gye nasuze. Ne ŋŋamba at least kankuleeta waka tubeere wano nga mwawula bwawuzi lukuubo, gwe nodde eno ewuwo, Tina naasula eno. Nalabye nga at least kisobola okuyambako, naye ng'ate byonna mugenda bamubisharinga. Kati eddiiro lino mugenda bamulisharinga, dining eyo nga mugisharinga, nange nga munsharinga. So Jack Johannes kyensinga okwetaaga gyemirembe. Olidde Naye Ryan, bwe nasalawo okwagala osazeewo mmanyiire otandike n'okuleeta bakazi bo wano. We twali oyina layini we wandagira nti nno oyina akawaayiro we nasayininga oba ye wandaga kyojja leeta omukazi fumbe naye mu bufunze mujja wange. Jack Johannes, kino saali kyogedde era saagala kikugamba. Kabeere gwe saagala kibagamba, naye just kukiyisaawo buyisa, kubanga nange ate sijjukirako kukugamba nti bwe naakuwasa sikuzzeeko mukazi mulala. Okitegeere? Kati era nawe okitunuulira ku sayidi endala, gwe tokimanyi nti nze ndi musika? Okimanyi bulungi. Kati katugeze bampise mu nkiiko z'ekika oba tulina emikolo egy'ennono, nyina okubeera n'omuntu ambugiriza wabbali. Ate naawe waka walina osigalawo omuntu, kuba gano amaka ga kitiibwa. Nyina osigaza omuntu wano then nenfuna ne gwe ngenda naye. Kati bwe mba ntambudde ne Tina bw'ate osigala waka, kate lwe ntambudde naawe nga gwombugiriza, ate Tina nga yakuuma awaka. Amaka kuba ga kitiibwa nnyo. So Tina, feel at home dear. Mbadde saagala kugamba nti omufunire ekisenge
wagenda okusula naye it's okay. Tina tugende mutwale oba ogenda okusula. Gende ogenda okusula. Hey baba, muli mutya eno? Ya tuli bwe tutyo. Ogamba kimwanyi nazi. Sigamba baba. Era togamba. Sina tapo. Nkulaba. Mpozi mwenu. Olwa kuoya ayanirwa. Hey. Amazima galaga nti ofiibwako. Nnyo. Kubanga mwannyinaze onyirira. Ennyirira gy'onyirira ya njawulo. Era eragira ddala nti oyaayaanirwanga bwe waŋŋamba. Naye nga baba muli mutya eno? Tuli wano tetulina ttabu. Ombuzeeko nnyo naawe. Wendi? Wendi. Naye olw'obutatubikira. Okubabikira ani? Kizibwewa. Kizibwa atya nga tetufiirwangako. Kizibwewa mwe Nelson. Nelson yafadde. Kanaawe. Baba kyemugamba temwamanya. Nina ogamba Nelson ono kizibwewa nisha. Oyo yennyini. Yafa. Zembuyaga enzika zembuli. Kati ate gwe obitegeera oti? Kati nkugamba ebigambo bye. Nelson abadde kumpi na mu biti ebye. Nga kizibwewo ate nga mukoddomiwo. Mukoddomi wange ate kwani? Ku mwannyo konna Kiwala bisirikirwa. Era ye muko gwabadde aleeteeka. Leka naawe. Nina omuke yali alindiddwa yali Nelson. Yali Nelson. Oba oyogerako mulala. Nelson yennyini. Naye omumanyi bulungi. Bulungi nnyo. Nze Nelson ate mbadde mumanyi. Otya? Mbadde mumanyi nnyo. Kyogamba wagenda okumusanga wano nga before wali omumanyi. Nga mumanyi. Gamba wallahi. Ng'omumanyi bulungi. Nga nina ate nali njala nakugamba ku bintu ebimu. Naye ne ŋŋamba. Ne anyway. Engeri gye yafa, Mukama gye yamuyita, ebyo tubireke. Naye nga Nelson nali mumanyi, naye nga si mwangu. Nendako. Wali oyina ekintu kyonna ky'omumanyiiko ng'oba si kirungi oba kirungi? Ogambye teyali mwangu. Teyali mwangu. Nendako. Biki by'omumanyiiko ebyali ebyo? Yawummula baaba. Tumuleke awummule mirembe. Naye nga nali mumanyi nnyo Nelson. Kwegamba oyina by'omumanyiiko naye oyagadde just awummule mirembe. Awummule mirembe. Naye nga yoyo yennyini. Yennyini. Naye bannange, kati olwo mwannyinaze ali ku ki? Gyali eyo munnange era kati namwandu asabeera awo owoola buli ssaawa. Namwandu? Leka naawe. Omuntu ddirwa afuuka namwandu. Ne baaba naawe ate tuleke. Kyogamba nti nno bise ne Nelson baali tebagira sompyo. Eyo si yefuula namwandu. Singa kyali ekyo singa ensi yonna namwandu nnyo. Obwannamwandu lwakuba kati gwe oli mwana muto. Naye obwannamwandu ekyo kitiibwa kiweebwa omukyala abeera afiiriddwa bbaawe. Kati omukyala bw'afiirwa bbaawe, omusajja tugeze oyina nnyumba ntebiki ewaka, oyina ssente zino, oyina ebyobugagga bwe biti, ebyo ebyobugagga by'oba olina bw'ofa biyitibwa omwandu. Kati mukyalawo n'aweebwa ekitiibwa ekyo olw'okuba agenda kusigala ng'abikuuma n'afuuka namwandu. Si buli afiiriddwa omuntu nti aba namwandu. Nze bakira badde namugonnomoddeko ekitiibwa. Kimugjeeko. Kimugjeeko bambi. Era kati abeera yabadde awoowoola buli ssaawa naye kati nakweza. Taliiyo. Yalagawo. Teri amanyi. Netunoonyanoonyako netubulwa. Nakweza.
bambi ayinza okuba yakwatibwa yagwibwa kwegamba yencuko y'amaanyi nnyo ey'okubibwako boyfriend. Ayinza okuba bambi ng'alina gyali yagala agende asooke awumulireko eyo nga bw'akkakkanya ku birowoozo. Oyogera bambi kati no kankugulira kati nkugamba ebigambo bino aga amawulire g'oleese mapya Nisha tagamanyiiko yadde era kamugamba ogenda kulaba nga takimanyiiko yadde ate ebyo biba bizibu agenda kuba takimanyiiko nze nkubuulira g'oleese mapya. kyewuunyisiza ddala okuba nga banne omwami. My Nisha. Yes, Musa. Ngambye sigenda kugambira eri. Kumbuuza bibuuzo kyajja kitya nyakugambye obijjeewa nyagadde nkikugambye kyengenda okugamba nga nakireese waali. Mwagala kuntuuza mu mugambo. Amawulire agaliwo gakufiirwa kitalo ekyakizibwa ewaffe. Kizibwe kibwoyogerako. Ate nze nina omulala gwe mmanyi Nelson. Soka olindeko. Nelson kigwoyogerako omutuufu. Nelson yennyini ate mmanyi bameka. Olinayo Nelson oba okutegeeza Nelson gw'omanyi kizibwe wa? Olwo kizibwewo. Nelson yafa. Ennaku zino omulabika mulina bye mubbirira ne mubinywa. Kiki kye mutegezaako okuŋŋamba wa? Si kubbirira nno. Amawulire agaleese wuuno waali ate nga amakakafu kati nno ekyewuunyisa ekirala Nelson okufa kwe ate nentegeereramu ekintu ekirala. Abadde ewange mu biti bimeka kizibwe wange ku sayidiyo ate nga mukoddomi wange. Soka olindeko. Omukoddomi kiki ekituufu kyogezaako okuyisaawo? Nelson yali mukoddomi wange ku mwannyinaze. Bise tomumanyi? Nakiwala? Kati emikolo oba wagiwulyako gye nakugambanga ti aleeta abako aleeta abako. Yali aleeta Nelson. Era bano be baagirimu. Ekituufu kye mwogerako Nelson gwe mwogerako temumumanyi. Nze Nelson gwe mmanyi ali US ya travelinga. Maybe muleka mwefaananyiriza omuntu. Olaba kye nagambye nti Nisha agenda kubeera nga awulira amawulire tetukiwulirangako naye ng'ebyaddala ono Nelson amumanyi bulungi. Soka olindeko. Walda. Nelson kigwoyogerako eyafa. Nisha, Nelson yafa dda ate nze Nelson mbadde mmumanyi ekyenkanidde awo nti Nelson olunaku lwe twasisinkana wano yali antomeredde awo ku mulyango nga nze nfuluma ye ng'ayingira era yambuuza bingi kuba nali mmanyi Nelson. Nze era nali simanyi tobandiddamu n'okulaba Nelson naye ensi nfunda. Namugamba Nelson ensi ogirayo bweri enfunda. Nelson mumanyi. Soka olindeko. Nelson ate gwe yakola ate yakola ki? Nisha gwe kitwale nti Nelson mbadde mumanyi wakati Nelson gwe twogerako mugenzi. Toyogera bw'otyo. Nelson gwe mmanyi tasobola kubanga yafa. Nelson gwe mmanyi laba kale maze ebbanga ndoza mwezi nga gumu nga soogera naye nayogera naye omuntu gwakola naye nagamba ya travelinga esimu yagireka. Kati okimanyi kiri abaita baatya kukubikira wabagambako nti olina pressure. Sirina gwe nali njogeddeko naye ekintu kati baatya kukubikira oba tebaayagala oziike naye nga Nelson yafa kubanga ono amumanyi nnyo era okusinziira n'ebyanyumya beemanyi nnyo. Ekituufu kye bwengamba sikitegeera Musa. Nisha? No. Sorry love, sorry. Bambi kati olaba Nisha kikiri kyegambye nti gagenda kuba amawulire mapya gyali olw'ensonga tetukiwulirangako ate bano babadde bamukwano nnyo. Nisha ne Nelson abantu baagalana mu family naye babadde beeyagala
nga bw'olaba nti nze naawe tweyagala sister and brother, naye ne Nelson ne Nisha bakizibwe babadde bati. Naye baaba omuntu ne mubanga mulina omukwano bwe gutyo n'atuuka okufa ebbanga eritali nti yafudde jjo, ebbanga eddene, muntu wa famire, muntu mubadde close nnyo, n'obanga tomanyi ebbanga eryo. Kati awo nange kye neebuuza, lwaki tebaamubikira? N'obanga tomanyi ye n'ekirala baaba muba mukyala w'oyo omanyiyo. Ate nali ngenzeeyo, nze era ne abooluganda lwa Nisha manyi omuntu oyo omugenzi Nelson, kubanga yagaana okuntwalayo. Namugamba tugendeyo, naŋŋamba nti tulina situka nga mikolo. Bwatu bwe yaŋŋamba Nisha oyo gw'olaba ne bambi ali shokuti nnyo, bambi kizibwewe. Baaba nina ebintu byange bye nali nkyayagala, naye engeri ng'omugenzi gye yafa ebyo tubireke, naye nga waaliwo ensonga ezitakwatagana wano. Olina ekintu eky'omunda ennyo ky'okwesa ekyali ku Nelson nnyo ekyenkanidde awo. Lwaki tokiŋŋamba? Awumule mirembe. Bw'aba bw'osazeewo, rest in peace Nelson. Nisha, sorry mukwano. Nisha, nina kusaba ogume mukwano. Nkimanyi abadde mukwano gwo nnyo, wadde wa luganda lwo, naye ate nga mukwano gwo. Bambi gumanisha wange. Nze kijja kisaasoni kubanga saategeera nti Nelson yafa. Sorry. Tofaayo, tujja funayo olunaku tugende tubakubagize. Awulidde? Nisha, bambi guma mukwano. Guma kamangu. Sorry. Bambi kibinya ekya Nelson. Bambi mpulira kumumira. Ate abaana bwe baatutaba kugamba nako nti oba mulwadde oba ki. Sorry Nisha. Guma mukwano. Olidde? Kale tugende yatugabuke waggulu. Kale sooka okkakkane. Kaakula okkakkane mwe. Took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play.